tosubua. Stampu ye kalamojo jisa ange mitiana. Buno tebuba bubi. Omuntu abba amabati. Ne simu ajibba. Ezanzi buwenda mimoto kaza nabanya gama simu nga kweka. Ne tebatu nulida ambala ya mchala chigwe ba wadobu kule embeze. Katirerowe tubanga tulaba cha amabati. Encha tujja kulaba kirala. Teri yasinze kubana nasi za abantu ngaba isi malubega. Oyinzo kuwononyeza kubuli bwanguzi ngate nawo oli enguzi. Ato bano omubbi atayagala mubba. Ayinzo kuba wena alemu nainga mubbi. Alino musango ku police yemiti yana. Ogwe kusa kububbi. Ani. Haji. Eri alemu ababi baba kwate baba sibe pate sigalenge etambula. Kyara disiwe miti yana. Yekawandika kiwandiko gwobo wabira oyo muveko zendeka tubuze mbuze zawe bekala moja ngabule mbuze gutwe mutwalo chinana bagamba zafa bazizikawa ofisi ya DPP ndabo oludde wo nagula ke simu enzibe naye bankwata ne simu bakwata abantu nga munana era bonna lukalala bonna baliwa obubbi obuli mu Uganda buli mu DNA abatanna bana kujja tebabbi nnyo obango olaba bichafu. Furume ya ebyobufuzi ife tubizanye nga tubisobola ba debate. Wanjisebo.